kusaasira tesisobola kuddamu oyo musiyazi kuba sirevo yange naye ŋŋenda kuvuma kusaasira n'obufere bamwe mbutula abantu bemuze muferaafera ne kalibanda bamugjako miliyoni bbiri omuntu alamuseta usinabalima n'okutwala nze namutwala muze muferaafera abantu nesira gyemwamitinga nga abantu ekyo nga mbagjako sente ne tusirika bannamawulire bano bannoonya ensi yonna nenoonya okwogera ku bufere bwa kusaasira nasirika mwagala sente mulinga kizibu mwabba abantu b'ekyankwanzi owulira ne mbasirikira ne mbagaidinga nembeera ku saidi yammwe temunsasudde kugula ogwo omulambo gwammwe mbwanvuma mbwawemula zesirikira sizoyo zamusiya zesa kumuddamu owulira nomwogerako samwogerako tawali amumanyi nenya tewali alimanyi naye ŋŋenda kumuvuma ate ŋŋenda kubaanika ensi etegeera obubbi bwe muze mubba mumuloza mujja kunwanyisa bwe muti okubanga ndi muganze bwa muzeeyi mwabaddeyo nga mwenjira temwasobodde kumama nenve ne kampala swit neŋŋena nemulaba nga yaneyitidde muli bakolimire muyina ebisiraani mutambula munyampa mwena babanyampa mu mitwe babapambuwompo mwagirako emiwumbo gy'amazi emikisa gya mwayisiŋana n'emikisa owulira naye nze sigenda kufaafagana guli mulambo gwammwe wabula ŋŋenda faafagana nammwe abamutuma era eyo mesagi giwereze kusaasira emutuukeko sibalinaako olutalo munziguddeko olutalo mugula abantu okunvuma mugula abantu okunnafuya mukola buli kimu mwalaba okola kye mwalina kukola mwalina chansi mwalina obudde owulira bw'osumagira obudde mwalema okuba kye mwalina okukola zesisobola kudda ku musiyazi muddamu mutambula n'abasiyazi kaniyo imagini mukutta emirambo munywa waragi n'owana omuntu waragi buvuma fulufiga mutegeeza ki lwaki munwanyise gwenkanaawo mugenze ne mugaba obutisa tuwamu ne musoasoza nrm ne mufukamira wansi mulaga nti ekibiina kya nrm balina kwegayirira abantu okuba watisaati byenakola bibaluma kubanga mwalemwa kola strategi ezitwala ekibiina mu maaso nembikola mulumwa mwazimba emitima naye temujja kunsobola musiba mubasaba baganda mugenze mbajaja kiwugulu mundoze naye temunsobola temunsobola kuba ndiko katonda era ndiko ekisa kya mukama naye ŋŋenda kubakakasa kyonkikubuulidde ate buli kikwatako kyemutuukeko mwagenda mubbabba wano abantu buli nsi ebakaba abakazi bonna bakisiba wange bakaba bajja ku ofiisi bakaba mwabaferaafera ne mubabbabba bamawule gannoonya wonna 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 buli wamu nembigaidinga bino ebibbi ebimalaaya bino ebigenda byetunda ne kasasiro omwagaba obusolo mwafunamu kimazimmwe ddamuyina mabwa temwasigaza mabwa mwakwata bigimizi ne mumutwala olunaavaawo nga yasamira abantu nga wabanja nga yasamira pate nga wabanja yakomewa no nga tanadde n'ekikumizina namuno bingidde nesente en ekampala ate ffe mwaleka ekampala mwamukwata ne mumuteeka ekisirusiri byammwe mbwe mumutute ku banja mbasimanyi abanja mbwagende asimanyi agasimanyi akola ebiki olunaavaawo nga akaabiri ekibiina nga atandika okuvuma ekibiina nga wabanja sente nga bwabanja nga bwabanja nga temwasobodde muwadde esasula omwezi gw'enju mulowoosa abantu nti babawasente mulowoosa abantu nti no muli bakabi mulowoosa abantu nti mutegeera muli wano mulinga ebiku omuli webisiyaga yena yena waggulu mune wansi mutono alinga katuuni yena alinga bolo yenge jakulanga statu mwemuli okumanyira abantu buli kaseera kubeera kumanyaga abantu goonoona lwaki obaera omufiirako